Mu Washington DC ekibuga ekikulu eky'eggwanga ery'Amerika, pulezidenti w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero yazzeemu n'alabikako era nga ku mulundi guno eno yayogeredde ku mukolo ogwabadde guteekeddwateekeddwa aba Onero Institute nga bano eno bagenda mu maaso okukubiriza abavubuka awamu n'ebibinja ebirala by'abantu okulaba nga basobola okulwanirira enkula eza demokrasiya mu mawanga gaabwe awamu n'okwetooloola ensi yonna yonna. Eno nno Robert Kyagulanyi Ssentamu yabaddeyo n'aboogezi abalala ab'enjawulo era abagenze mu maaso okwongera ku nsonga eziri wano eno mu East Africa, Uganda mweri, Kenya, Tanzania awamu n'amawanga amalala. Ebizibu eby'enjawulo naddala mu kisaawe ky'ebyobufuzi ebigenze mu maaso okuba nga bibuutikira amawanga gano. Kati nno Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okuba nga alipoota nnyingi nnyo awamu n'emboozi oba eŋŋambo ezibadde zimutambulirako naddala wiiki eno gye tuli mu kukuba emabega, agenze mu maaso okukuba ttooki mu nsonga ezimu ezo ze tubadde tulaba mu mawulire enfunda eziwererako ddala. Jjukira nti nno Bannayuganda babadde beebuuza Robert Kyagulanyi Ssentamu yafuluma atya? Waliwo abamuyambako mu gavumenti ya Mwami Museveni? Embeera mu maka ge etegeeza ki okuba nga amagye kyaddaaki gaagenda mu maaso okuba nga gavaayo? Era ye abaffe Kyagulanyi oba ekibiina kye ekya National Unity Platform bali mu kwogerezeganya ne gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni okukakasa nti nno okukomawo kwe kunaabeera kwa mirembe ate nga takwatiddwako. Gwampuliriza Kyagulanyi ku mukutu gwe gwa X yavaayo n'ategeeza nti tagenda kusaba muntu yenna oba tagenda kuteeseganya na muntu yenna olw'eddembe lye, ng'ategeeza nti ekyo kirina kubeera nga kyabuliwo tekirina kuteesezebwako. Wabula Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nsonga ezimu zagenze maaso okuba nga akoonako mu sipiiki ye gye ngenda okuba nga nkuwako mu maaso awo katono nnyo. Omukulu ono agenze maaso okusookera ddala okwongera okukkaatiriza nti tewaliwo kwogerezeganya kwonna kugenda kubeerawo. Kyagulanyi ayogedde ku nsonga ey'aba Interreligious Council gye buvuddeko mu mwezi ogwa January ennaku z'omwezi nga 2 abaakyalirako mukyala we Baby Itungo Kyagulanyi mu maka gaabwe e Magere nga poliisi awamu n'amagye bamaze dda okugasalako, wabula ne babeera nga baasobola okumutuukirira. Biki ebyayogerwako? Kyagulanyi mu kwogerezeganya kuno mu sipiiki gye tugenda okulaba agenze mu maaso okuba nga abikoonako. Wabula takomyawo. Kyagulanyi ategeezezza n'okutegeeza era n'asoomooza abazungu ku nsonga ey'okulinnyirira demokrasiya egenda mu maaso kaakati ku ssemazinga wa Afrika, ate n'annyonnyola n'okunnyonnyola wa we yayitira nga afuluma eggwanga erya Uganda. Bangi nnyo babadde bakyebuuza. Tulabyeko alipoota nga zigamba nti yayitira mu Rwanda. Kyagulanyi ensonga eyo agikubyemu ttooki, ate okusembayo n'annyonnyola n'okunnyonnyola lwaki yasazeewo kugenda mu ggwanga lya Amerika era n'ategeeza butya bwe kigenda okukosa gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Kaakati gwe ali eyo ng'obadde owulira emboozi oba alipoota ku nsonga ez'enjawulo nga bwe nzikumenyedde awo, Robert Kyagulanyi Ssentamu ye kennyini avuddeyo okuzoogerako era n'okulaga butya bw'ali mu kuteekateeka okwongera okunafuya gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Tugenda kuba tutuukawo ensonga zonna obeere ng'ozitegeera bulungi nnyo. Nkwaniriza okyali ku mukutu ogwa Point Media UG, bulijjo wano we tusinziira okuba nga tutuusaako ensonga nga bwe zigenda mu maaso mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda awamu n'amawanga agaliraanyeewo. Gwe ky'olina okukola subscribing, teekako notification bell, liking, sharing ate commenting, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Butereevu katubeere nga tugenda mu full speech ya Kyagulanyi, biki byayogeddeko, oluvannyuma tugenda kuba tukomawo okukola analysis awamu n'okwongera okutegeeza ku nsonga nga bwe zitambudde. Thank you very much. Good evening, ladies and gentlemen. I am honored to be on this panel with distinguished panelists. My name is Kyagulanyi Ssentamu. My real name is Kyagulanyi Ssentamu Robert. I always keep complaining that my musical stage name slowly but surely overtook my real name. However, I'm consoled because it's much easier to pronounce. So please call me Bobby. I strongly believe that I shouldn't be the one here, especially if in the room we have my extraordinarily strong wife, Barbara Kyagulanyi. Who I believe is one of the strongest women that I know. And in addition to that, in the house we have my sister Agatha Atwele. She's a lawyer and activist, and she has gone through so much that I believe not so many can stand.
However, since today I'm the one invited and I'm the one having a necktie in my neck, I believe I represent them. I've listened to the panelists. However, I strongly believe that if it's to talk about repression, if it's to talk about gross human rights violations, if it's to talk about cross-border repression, if it's to talk about dictatorship, then Uganda should be the country to come first. Uganda is a country of close to 50 million people under the firm grip of General Yoweri Kaguta Museveni for 40 years and counting. He took power by barrel of the gun in 1986, and up to now, he's still in charge of our country. He is famously quoted to have said the problem with Uganda in particular and Africa in general are the leaders that overstay in power. But now it's a very big crime to remind him of what he said when he was my age. I am here not on invitation, not voluntarily. I'm here because I ran away, I escaped from my country. On January 15th, we had a presidential election, which I strongly believe we won. I was the main challenger of General Museveni. We had an election where the internet was switched off 2 days to the election, and it remained off for the week. We had an election where immediately after I cast my vote, I was put under house arrest with my wife. But before that, days before, many dozens of our party officials were rounded up and detained. My two deputy presidents, who are women, were abducted a day before the election, and they remained missing for 2 weeks. When they resurfaced, they told an ordeal of being detained in a military barracks supervised by General Museveni's son, Muhoozi Kainerugaba, who is actually the Chief of Defense Forces in Uganda. Many people were abducted, they've not been seen again. My deputy president for the Buganda region, the most populous region, had his house raided by the military. See, women play a big role in our elections. They are the organizers. And when somebody is running, we tend to have our tally centers where when we collect the declaration of result forms. The women tend to play the most important role of compiling the results. Now, the military raided the house of Honorable Mwanga Kibumbi and shot into the house, killing 10 people in his house, 8 of which were women. Now, I'm only talking about the ones that are known, but as we speak, thousands of our supporters are in jails. The difference between 2026 and 2021, because I ran in 2021 as well, is that in 2021, there was still a semblance of cover-up. However, in 2026, because the son of the president, who also doubles as the Chief of Defense Forces, the Army Commander, does not pretend to be a good dictator. He will kill people and he will take pride in it. He will post on social media about it. He was proud to post that I have killed 24 of National Unity Platform, which is the political party I lead. I've killed 24 of NUP members, and I'm so willing, I'm looking forward to kill the 25th, which I want to be Bobby. Now Bobby is me. He ordered for my execution, and indeed my house was raided on the 16th of January, and I was lucky because we had gotten some good lessons in 2026. I played James Bond and his police from my house. Yeah, it would be funny if it was inside. You know, I left my house a few days later. My house was raided again because my wife remained under house arrest. This time, the soldiers broke into my house, only men. They beat up my wife so bad and my other family members, they stripped her naked. Meanwhile, they were filming. And like I said, the son of the president, who also is the commander of the military, takes pride in torture, especially torturing vulnerable people like women. He was proud to post the image of my wife
subdued on the floor with soldiers with guns. And they said, yeah, this is the picture when he captured Kabobi's wife, and she was forced to tell us where the husband was. I remained on the run. I mean, so much of that. It is not only happening with my wife. He abducted my bodyguard and long-term friend Eddie. We looked for him for 2 weeks. We complained everywhere until in the middle of the night he tweeted and said, don't look for him. I'm holding him in my basement and I'm teaching him Munyankole. Now, Munyankole is the language of the tribe where General Museveni comes from. And indeed, when Eddie showed up, he was all shaved, beaten, but unfortunately, when he was taken to court, he was not given a chance to go to the ICU in hospital. He was thrown in jail, and he's still in jail. Now, these stories have gone on and on and on and on and on. The repression, the abuse of human rights in Uganda is worse and worse and worse as it keeps going. When people talk about the same, I understand when you talk about Tanzania, in Kenya, but like Trevor Noah one time joked, said in Uganda, it is worse. What makes it even worse is that those that we look up to are not looking for accountability. I like that Otieno talked about it. It is not accountability and justice that is looked for, but political settlements. No wonder so many political players are silenced or compromised. We have what is supposed to be the highest moral body, the Interreligious Council. Now, the Interreligious Council comprises of religious leaders, leaders of all the religious sects that come together in what is supposed to be a moral body. They went to my house when I was being looked for, when the son of the president was tweeting every day, giving me 48 hours to show up or you'll find me and kill me, ordering soldiers to look for me everywhere and kill me. Again, my wife and family was under house arrest. They did not have food because nobody was allowed to go in my house or come out of my house. But when the Interreligious Council went to my house, what they were asking my wife to do, number one, there were two things. First is to warn me not to destabilize the country. And two, asking whether I'm willing to sit down with General Museveni. And I've said it many times, that we are not disagreeable to dialogue, but not transactional dialogue. And also reasserting ourselves that it's only free people that negotiate, and our action and what works for our country and individual. Now, this has also been a big problem to us. We find ourselves in the United States and not in any country in Africa. Why? Because we believe that it is countries like the United States that wield power and influence over authoritarians like General Museveni. We are aware that for a long time the United States was giving up to $1 billion annually to Uganda in security cooperation. So we have always been requesting not just the United States but other developing partners like the EU and the UK, that this aid should be conditioned to values that we all profess: democracy, human rights, and the rule of law. Unfortunately, it has many times played up as if the US and other developing partners are only interested in diplomacy and not democracy. And that we believe that the more we and you friends echo that desire, that is what's going to work. Many times the US seems to be persuaded by security cooperation, but not democracy, not the promotion of human rights, which is very disturbing in our case. Now, Professor mentioned it in the case of Tanzania, that in Tanzania, the citizens look at the government like a parent. I wish we could look at the government like a parent, but for us, the government in Uganda is looked at, in fact, the president is looked at as a king, and we are subjects. And the son of the president plays it right because he's not shy to go on social media and say, well, I cannot wait for Mzee to step aside so I can take my inheritance.
For clarity, I would request some of you, and I think I'm promoting you, please go and follow Muhoozi Kainerugaba on Twitter. That will help us, to speak less, because he helps us. He puts everything, and whatever he tweets, we believe it is in many ways their dinner table talk. Now, talking about trans-border repression, transnational repression. In the yesteryears, when people were struggling for freedom and for democracy, particularly in Uganda, they would run to Kenya, they would run to Tanzania. But when I was running out of my country, I could not board a plane in Kenya. I could not board a plane in Tanzania. I had to run as far as 3-4 countries away, because General Museveni is more like the godfather of the region. Dr. Kizza Besigye, the guy who mentored us, and a veteran freedom fighter and political activist and opposition leader, was picked from Kenya. He was abducted from Kenya by the Ugandan security. He was driven across the border in a car trunk and only showed up in Uganda in a military court. This has happened many times. My sister Agatha is here. My brother from Kenya, Boniface Mangi, faced the same plight when they went to stand with our brother Tundu Lissu in Tanzania. This goes on and on and on and on. What I feel is causing this is the inaction and perceived complacency by those that are supposed to be moral big brothers. Kenya used to be safe. Tanzania used to be safe. I want to believe that because the leaders there seemed to expect repercussions when they abuse rights. But General Museveni in Uganda has emboldened all other leaders to abuse rights with impunity because they see him get away with it. This is a guy that has been in power for 40 years. This is a guy that massacres citizens with reckless abandon. This is a guy who has a son that will threaten even other countries. When he threatened to invade Kenya and capture its capital in 1 week, the father, who is the president of Uganda, came out and publicly apologized to Kenya. But the following day, promoted the son. When the son tweeted an image of a tortured political activist, the following day, he was made the commander of the military in Uganda. So impunity, injustice, and gross human rights violation and crime is rewarded in Uganda, and Uganda gets away with it. I want you to imagine a situation where the Chief of Defense Forces tweets having killed 24 political opponents, and tweets that he orders his military publicly to look for the presidential candidate that is challenging his father and bring his testicles. I apologize for my crude language, but he tweeted and ordered that my testicles should be delivered to him. Interestingly, the following day, he was standing shoulder to shoulder with diplomats, having dinner with ambassadors of democracies. So this, in many ways, is a slap in the faces of those that talk about human rights, that talk about democracy. And it speaks to the silent acceptance of this. So I want to say this, that maybe this impunity wouldn't be happening. Maybe this dictatorship wouldn't be accepted. And maybe these authoritarian leaders would not be behaving like this. But because their actions are seemingly acceptable by the inaction and by the blind eye that is given to them, then it keeps growing. Now, abductions are the order of the day in Tanzania, they are the order of the day in Kenya. Don't be shocked when they are the order of the day in other countries. I could have gone on and on and on and on, but maybe I'll stop here. And I like to make my conversations interactive. I apologize, I'm still healing
from that recent trauma, I tend to pinch myself to make sure I wake up from the ordeal and confirm that I'm surely out of Uganda because I had to escape from my own country. Many of my friends that are perceived and thought to have helped me, some of them, I'm told, have been shot and killed. When I was nominated to run for president, the Electoral Commission gave me 16 police officers to man my security, like they did to all other presidential candidates. Interestingly, after my exit from the country, all of them were rounded up and detained. I'm told that 9 of them were dismissed from the police with disgrace. They are being accused of aiding me to exit the country, while others are still in detention. So much has gone on. Many political activists are still detained. Many of our comrades are still detained. But I hear that they are suggesting to have negotiations with the government to allow me to return to my country and to allow the political party I lead to be recognized as a legitimate political party. So I wonder what they nominated to run for president. I could go, like I said, I could go on and on and on, but maybe I'll take the questions. I thank you very much for listening to me, and I thank you, fellow panelists. Thank you very much. Gwali ku point mijja UG Kyagulanyi agamba nti ali traumatized. Waliwo abamu ku abo abali mu government n'abamu ku abo abali ku ludda oluvuganya abagamba nti oba oli awo Kyagulanyi ali mu kuzannya katemba. Struggle yagivuddemu era yagitunze, era waliwo n'abamuyambako mu government oba baamugula nadda. Kakati omuntu okubeera traumatized kitegeeza nti embeera gye yayitamu wabula nga takyagirimu ekyagenda mu maaso okumukosa naddala mentale, olw'ensonga nti ebiseera by'aba ayiseemu oba embeera gy'abeera ayiseemu ebeera nzibu nnyo, naye nga ekyamukosa mu ngeri emu oba endala. Kakati emyezi 2 Kyagulanyi gy'agamba nti gy'abadde wano mu Uganda nga yeekwese, agamba gibadde mizibu nnyo. Jjukira nti nno atutegeezezzaako enfunda eziwerako ddala nti bannayuganda bennyini be babadde nga bamuyamba okumukweka, ne bamuwa ekyokulya ew'okusula abeere nga takwatibwa basajja bamuyigga. Kakati okusinza ku bigambo bya Kyagulanyi agamba nti tali bulungi. Kakati mu katambi kano tulina ensonga nnyingi nnyo ze tugenda okuba nga tukuba mu ttooki era ze tugenda okwogerako. Okwekweka kwe n'okuliira ku nsiko ebyo tubadde nga tubyogerako enfunda eziwererako ddala, era tumanyi bulungi nnyo naddala oba nga obadde ogoberera omukutu ogwa Point Media UG awamu n'ekisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda okutwaliza awamu Kyagulanyi byayiseemu ye kennyini abadde nga avayo tu updates awamu n'ensonga endala ez'enjawulo. Wabula we tugenda okutandikira okusookera ddala kuba Interreligious Council. Teno kitongole ekirimu abasajja bannaddiini okuva mu maddiini ag'enjawulo we bajjira awamu okukola ekitongole okwasaganya ensonga ez'enjawulo. Kakati ekitongole kino ekya Interreligious Council kyandibadde kimanyikiddwa nga ekimu ku ebyo wano mu ggwanga erya Uganda ekivaayo okuteeka gavumenti ku nninga, naddala nga gavumenti eri mu kumenya amateeka okutulugunya bannansi baayo abantu beekulemberamu era nga ebintu si bya mazima na bwenkanya. Ekitongole kino kye kyandibadde kiyambako, si necessarily kuyambako Kyagulanyi nedda, wabula okulaba nga ekituufu kikolebwa. Baneeno ennaku z'omwezi nga 2 January baasitukiramu ne bagenda mu maka ga Kyagulanyi. Mu kiseera ekyo Kyagulanyi yali amaze okuddukayo, kubanga jjukira nti nno ennaku z'omwezi nga 16 mu kiro ky'olunaku olwo ng'akalulu kaakaggwa, ennaku z'omwezi nga 15 Kyagulanyi yasobola okusimattuka we yategeerako nti abasajja bamukwata mmundu era bakomando okuva mu UPDF baali basindikiddwa okumutuusaako obulabe. Kakati abakulu baneeno bagenda mu maaso okwogera ne Babby Itungo Kyagulanyi eyali akyali mu maka wali eri emagere mu kiseera ekyo, wabula tetwasobola kufuna details ku biki byayogerwako. Okusinziira ku Kyagulanyi ky'atunnyonnyodde agamba nti abasajja bano
ate nga kirabika nga ataasiima kiki kye baagenda kwogerezeganya na mukyala we. Agamba nti ensonga esookera ddala baagamba mukyala we Barbie Itungo alabule bbaawe Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine aleme kuleetawo butali butebenkevu mu ggwanga, aleme kukyankalanya ggwanga. Ekyo ekisooka. Ekyokubiri, ne bagamba Barbie Itungo Kyagulanyi agambe bbaawe akkirize okwogera ne mwami Yoweri Kaguta Museveni. Kakati ekikwasa ennaku mu mbeera eno yonna yonna okusinziira ku Kyagulanyi by'ayogeddeko, tetumanyi oba ne kino baakyogerako oba nedda, wabula okusinziira ku sipiiki ya Kyagulanyi gye tuva okuwuliriza, bwampuliriza ku Point Media UG, ekikwasa ennaku eky'okuba nti abaami bano aba Inter-Religious Council tebaavaayo kuvumirira mbeera eyali yeetoolodde Barbie Itungo Kyagulanyi ey'okuba ng'ali under house arrest ate nga ne bbaawe ali mu kuliira ku nsiko. Jjukira nti nno tugambye nti bano eno balina kubeera moral campus abakwasisa empisa mu ggwanga lyonna. Naye ate ekyasinga okumalamu Bannayuganda amaanyi, bano nga baakavaayo ennaku z'omwezi nga 2, waayitawo ennaku 3, kubanga ennaku z'omwezi nga 23 January, Bino Muhoozi yatuma bakomando be aba SFC nga bwe yavaayo ye kennyini okwewaana, ne bakola obulumbaganyi ku maka ga Kyagulanyi. Gye buvuddeko wano eno, okusinziira ku alipoota eyafulumiziddwa aba Daily Monitor, twakajja tukitegeere nti obulumbaganyi obwo bwakolebwa ennaku z'omwezi nga 23 olw'ensonga nti baali bakesse nga balowooza nti Kyagulanyi yali azzeeyo mu maka ge Magere, wabula baasangayo ssimu ye yokka. Oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwo nga ba Inter-Religious Council baakavaayo, abakulu bano tebaavaayo kuvumirira kikyali kikoleddwa mbeera Barbie Itungo Kyagulanyi gwe baali baakalaba literally ennaku 3 emabega, mbeera ki gye yali ayisiddwamu, tebaafulumya statement okukyogerako oba okukivumirira. Kakati okusinziira ku Kyagulanyi nga bw'agenda maaso okutegeeza, agamba nti abakulu bano bamumazeemu amaanyi. Wabula ate Kyagulanyi agenda maaso n'okunnyonnyola ng'agamba nti tagaanangako kwogera na mwami Museveni, tagaanangako kutuula wansi kuteeseganya na gavumenti, naye ate alina obukwakkulizo. Ng'akakwakkulizo akasooka, okwogerezeganya kwabwe tekulina kubeera transactional. Nkuwa eki, oyagala ki, tubawa eki, nedda. Kyagulanyi agamba nti okwogerezeganya ne ku mwami Museveni kulina kuba nga kuli ku nsonga ya kukyusa ggwanga lino. Abo abatulugunyizibwa bafune eddembe lyabwe, abo abanyigiriziddwa babeere nga baliyirirwa, era n'abo abeenyigidde mu bikolobero okubikola babeere nga bakisasulira. Wabeerewo amazima n'obwenkanya, abe kasinge mwami Museveni okwogera okwo abeere nga akkiriza kuva ku ntebe. Kyagulanyi agamba nti obwo bwe bukwakkulizo bw'alina ku nsonga eyaye okwogerezeganya ne mwami Museveni. Ensonga eno nayo we tugenda okugyogerako nga bwe ntandise akatambi kano nga nkutegeeza, okumala wiiki kaakati naddala eno yennyini gye tuli mu kkuba emabega, tufunye alipoota okuva mu ba NBS, omukutu gwabwe omuwandiisi ogwa Nile Post, ne tulaba alipoota okuva mu Daily Monitor nga bagenda maaso okukkaatiriza nti walina okubaawo enjogerezeganya ezigenda maaso, era nga zibaddewo okuva February nga 6 ng'ekibiina kya NUP kigezaako okwogerezeganya ne gavumenti, era nga balina n'ebyo bye baagala gavumenti ekole newankubadde gavumenti teyavaayo kulaga nti neeteefuteefu okubikola. Nga mu ebyo ebiri mu kuteesebwako kwe kulaba nga Kyagulanyi mu kukomawo kwe takwatibwako era akomawo mu bitiibwa. Wabula Kyagulanyi yavuddeyo ebyo n'abivumirira n'abigaana, okusookera ddala ku mukutu gwa X mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero mu kwogera kwe era nga bwe tumulabye mu katambi, avuddeyo era okubyegaana ate n'okubyesambajja, ng'agamba nti naye abiwulira buwulizi. Tegeeza nti ye nga Kyagulanyi
awamu n'abo ba senior members mu kibiina kya NUP enjogezeganya zino tebazirimu kubanga twalabye ne Joel Ssennyonyi omwogezi w'ekibiina ng'avaayo okuzeegaana. Kakati ekibuuzo kiri nti ani oyo mu kibiina kya NUP ali mu kwogerezeganya ne gavumenti ya Mwami Museveni? Kubanga ne mu alipoota ya mukutu ogwa Daily Monitor bwe baavudde ne bategeeza nti kigambibwa mbu Benjamin Katana, Rubongoya awamu ne Ssennyonyi be bali mu njogerezeganya zino. Katana yabyegaanye, Ssennyonyi yabyegaanye, ate ne Rubongoya naye yabyegaanye. Kati ekyo nno kiba kireetawo okweraliikira kubanga ebbanga lyonna ab'ekibiina kya NUP bagenze maaso okutegeeza nti tebajja kwogerezeganya na Mwami Museveni nga bateeseganya ku nsonga ya ddembe na mirembe mu ggwanga. Nedda, gavumenti yonna erina okukuuma abantu baayo era abantu balina eddembe lyabwe nga ssemateeka awamu n'amateeka g'ensi yonna bwe gagenda mu maaso okulambika. Kakati nga tuzzeeyo ku nsonga za Kyagulanyi na biki bye yeeyogeddeko, Kyagulanyi yannyonnyodde lwaki bali mu ggwanga lya Amerika. Lwaki ali mu ggwanga lya Amerika mu kiseera kino? Agamba nti okusookera ddala bakimanyi bulungi nnyo nti eggwanga lino erya Amerika lye limu ku mawanga agali mu kubeezaawo gavumenti ya Mwami Museveni obuyambi okuvujjirira awamu n'omusimbi oba obuyambi obw'enjawulo nga mu byamagye, enkulaakulana n'ensonga endala okusingira ddala biva mu Amerika. N'olw'ensonga eyo bali mu kutega. Kyagulanyi ategeeza nti ali mu kutega okukakasa nti ne baba nga baakusigala nga bawa Mwami Museveni ne gavumenti y'obuyambi, obuyambi obwo bubeere nga bugirako obukwakkulizo. Obukwakkulizo obwo nga bugenda kkaka Mwami Museveni okugoberera enkola eya ssemateeka era okugoberera enkola ey'amateeka agafuga ensi yonna, okuba nti ateeka ekitiibwa mu nkola eya demokulasiya era abeere ng'ateeka ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu, mu ddembe ly'Abannayuganda bagenda mu maaso okukulemberamu. Kyagulanyi ategeeza nti akkiriza ekyo kyennyini kye kigenda okuyambako okunafuya gavumenti ya Mwami Museveni. Kyagulanyi agenda maaso okunnyonnyola nti ekiriwo mu kaseera kano mu ggwanga erya Uganda ky'ekyokuba nti Mwami Museveni ne mutabani we kyenkana baawamba buli kitongole kyonna ate ne batakoma wano eno mu Uganda wabula n'amawanga nga Tanzania ne Kenya nga mu biseera ebiseeko emabega gabadde gamanyikiddwa nnyo okuba nga go waakiri galimu enkola eya demokulasiya n'okugoberera amateeka, wabula kaakati okusinziira ku Kyagulanyi agamba nti gano nago Mwami Yoweri Kaguta Museveni yagazingako. Era Kyagulanyi wano eno waasinziridde okutegeeza nti ne mu kufuluma kwe mu ggwanga erya Uganda ng'alabyeko nti abamu ku abo bannabyabufuzi abanyigirizibwa balinga basomoka Uganda ne bagenda mu Tanzania oba Kenya ne balyoka balinnya ennyonyi okugenda mu buwaŋŋanguse. Yagamba nti si bwe kityo bwe kyabadde ku ye. Yabadde alina kusooka kuyita mu ngeri ey'obubba mu mawanga agawererako ddala nga 3-4 4 to 3 nations alyoka alinnya ennyonyi, kubanga okugenda mu ggwanga lya Kenya oba Tanzania naye yandikwatiddwa nga bwe kirabiddwako kaakati mwaka gwa 2024 Dr. Kizza Besigye yawambibwa kuva mu ggwanga erya Kenya. Agatha Atuhaire omu ku abo abalwanyizi b'eddembe era munnamateeka wano eno mu ggwanga erya Uganda gye buvuddeko yakwatibwa mu ggwanga erya Kenya n'akomezebwawo wano eno mu bumenyi bw'amateeka awamu n'abalala bangi nnyo. Kati Kyagulanyi agamba nti mu kaseera kano East Africa yonna okutwaliza awamu eri mu mbeera ey'akattu kubanga Mwami Yoweri Kaguta Museveni akomye ku kyakuwamba na kubuutikira ggwanga lya Uganda, wabula ne bali eri kaakati kirabika nga yali mu kubalagira ki ekyokkola, kubanga gye buvuddeko mu kalulu k'eggwanga erya Tanzania alipoota zaafulumye erikulemberwamu omukyala Samia Suluhu ng'abantu enkumu n'enkumu z'Abatanzania we battibwa mu kalulu ako akaakaggwa, ate nga n'opposition leader waabwe omukulu Tundu Lissu ali mu kkomera era teyakkirizibwa kubanga yeetaba mu kalulu. Wali eri mu ggwanga erya Kenya
nayo enfunda kaakati eziwerako dda tuzzenga tulabayo okwekalakaasa bajjenozi abavubuka nga beemulugunya ku gavumenti yo mu kaseera kano. Okusinziira ku Kyagulanyi agamba nti Mwami Museveni ebyo byonna yabisobozesa okubeerawo era nga ekikwasa ennaku n'amawanga gali Tanzania, Kenya nago gasazeewo kwesuulirayo gwa Naggamba gabeere nga gatambulira ku ntoli za Mwami Museveni. Wabula Kyagulanyi agamba nti waneno mu Uganda ekikwasa ennaku obutagambwako awamu n'okuzza ebikolobero oba okumenya amateeka bisasulwa olw'ensonga nti General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Mwami Museveni ku nsonga z'avuddeyo okwogerako ku nsonga z'avuddeyo okukola eziteeka ne gavumenti ya kitaawe mu katyabaga nga mu mwaka gwa 2022 bwe yategeeza nti asobola okuwamba ekibuga ekya Nairobi mu wiiki ng'emu. General Museveni ye yavaayo ne yeetonda ku lwa mutabani we wabula ate oluvannyuma n'amukuza eddaala okumufuula generaali. Oluvannyuma n'amuwa obuduumizi bw'eggye ly'eggwanga erya Uganda. Kakati Kyagulanyi agamba nti ebintu ng'ebyo bibeera bitegeeza nti oyo yenna amenya amateeka ate asasulwa busasulwa n'awaanibwa buwaanibwa nga Mwami Museveni bwe yakola eri mutabani we, ekintu ekiviiriddeko okuba nga obumenyi bw'amateeka okutulugunya Bannayuganda okulinnyira eddembe lyabwe bikyagenda mu maaso. Wabula Kyagulanyi agamba nti si kye kyokka, n'Abazungu bali mu kukkirizisa Mwami Museveni okwongera okumenya amateeka kubanga General Muhoozi ng'avaayo okuwandiika by'awandiika yeewaana nga bw'atulugunya, nga bw'ayigga, nga bw'agenda okutemula n'okumalawo abawagizi b'ekibiina kya NUP nga kw'otadde n'omukulembeze waabwe kennyini Kyagulanyi. Olumala okuwandiika ebyo ku mukutu gwe ate enkeera oba essaawa entono nnyo ng'olabika mu bifaananyi nga ali mu kwogerezeganya, ali mu kuseka, ali mu kukwata ngalo z'abadiplomats ba ambassadors abandibadde bakakasa nti amawanga ge bakiikirira bateeka akazito nga gamalawo bwannakyemalira mu ggwanga erya Uganda. Gwawuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG Robert Kyagulanyi Ssentamu ze zimu ku ezo ensonga z'agenze mu maaso okuba ng'ayogerawo ng'agamba nti olw'okuba amawanga gano ag'abazungu geesuulirayo gwa Naggamba, their inaction okuba nga bagaanye okubaako ne kye bakola kyongeredde ddala embeera mu Uganda okubeera embi era eyeetaaga okukyusibwa. Bye bimu ku ebyo Robert Kyagulanyi Ssentamu by'agenze mu maaso okuba ng'ayogeraku. Wabula mu kiseera kye kimu omukulu Daniel Kawuma, omwami oyo gw'olaba mu kkooti enzirugavu ng'ate ono mu kiseera kye kimu ye NUP Diaspora Team Leader ku mukutu gwe ogwa X enkya y'olunaku olwaleero akedde kuteekayo obubaka okunnyonnyola embeera nga bwe yabadde wali eri mu lukuŋŋaana Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe yabaddemu. A statement from the NUP Diaspora Leadership. Daniel Kawuma ng'ate ono Dokita agamba nti statement okuva mu bukulembeze bwa NUP obuli emitala w'amayanja. Agamba nti today the NUP Diaspora Leadership alongside our President Robert Kyagulanyi participated in a series of high-level engagements on Capitol Hill in Washington, D.C., a critical step in amplifying the voice of the Ugandan people on the global stage. Agamba nti obukulembeze bw'aba NUP ab'amawanga basobodde okubeera ne pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu ne babaako enjogerezeganya ez'amakulu ze babaddemu wali eri mu kibuga eky'Amerika ekikulu era nga kino eno kigenda kwongerayo amaloboozi g'Abannayuganda okwetooloola ensi. Agamba nti our mission remains clear: to stand for justice, to advocate for the voiceless, and to work tirelessly towards the realization of a free, democratic Uganda after decades under the rule of Yoweri Museveni. Agamba nti ekigendererwa kyabwe kisigala kitegeerekeka.
Buyimirira ku bwenkanya okwogerera abo abatalina bwogerezi awamu n'okukola bukubirire okukakasa nti buli omu afuna emirembe awamu n'enkola eya demokulasiya mu Uganda oluvannyuma lw'emyaka n'emyaka wansi w'obukulembeze bwa Mwami Museveni. We carry with us the stories of those who have been abducted, disappeared, unlawfully detained, tortured and silenced. Ugandans whose rights and dignity continue to be violated. Bagamba nti engero oba ensonga ze bali mu kutwala mu mawanga gano era eziri mu kwogerwako be bannayuganda abawambibwa. Abamu ku bo ne babuzibwawo obutaddamu kulabikako, abalala ne basibwa mu bumenyi bw'amateeka ne batulugunyizibwa ate ne basirisibwa. Bannayuganda eddembe n'ekitiibwa erikyayongerwa okuba nga lirinnyirirwa. Agamba the diaspora is committed to pursuing every lawful and strategic avenue to advance accountability, strengthen international awareness and support the aspirations of our people. We will leave no stone unturned in this pursuit. Agamba nti abali mu mawanga g'ewabweru abawagizi ba NUP bamalirivu okukozesa buli muwaatwa gwonna ogutambulira mu mateeka na buli kakodyo okukakasa nti nno wabeerawo accountability. Era bongere okutegeeza ensi yonna ku kiki ekiri mu Uganda era bongere n'okuwagira ebiruubirirwa by'abantu byabwe. Dr. Daniel Kawoma agamba nti tebagenda kuleka kintu kyonna nga kisoboka okukolebwa ne batakikozesa. Agamba it is concerning that even as Museveni government projects an image of dialogue, it is concerning that even as the Museveni government projects an image of dialogue and engagement, particularly through initiatives involving the Interreligious Council of Uganda, the military continues, including today, to abduct, torture and jail opposition supporters and associates of Bobi Wine. Agamba kyeraliikiriza nti mu kaseera kano gavumenti ya Mwami Museveni eraga mbu waliwo omuwaatwa n'omukisa ogw'okwogerezeganya naddala ng'ekozesa ebitongole nga Interreligious Council eya Uganda. Naye ate Daniel Kawoma agamba nti ne we twogerera kati amagye gakyayongera okutulugunya, okuwamba awamu n'okusiba abawagizi nga kw'otadde na bonna abakolagana ne Kyagulanyi. This contrast between public messaging and lived reality reflects a long-standing pattern that has defined Uganda's political landscape, the outward appearance of reform alongside continued restrictions on fundamental freedoms. Agamba nti okukontana kuneeno gavumenti kwegezaako okulaga eri ensi yonna kyokka ng'ate mu byaddala ekiriwo kyanjawulo, kiragira ddala pattern ezenga ebeerawo mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda okulaga nti nno waliwo omuwaate ogw'enkyukakyuka n'eddembe, kyokka ate nga ekiri ku ground ky'ekyokuba nga abantu eddembe lyabwe likyanyigirizibwa. Agamba nti to Ugandans everywhere, especially those in the diaspora, this is a moment that calls for resilience, hard work, unity and sustained engagement. History reminds us that challenge is often born out of perseverance, courage and collective resolve. We remain committed to a future where every Ugandan can live with dignity, freedom and opportunity in unity and purpose. Dr. Daniel Kawoma, NUP Diaspora Team Leader. Omukulu ono akuba omulanga eri bannayuganda bonna naddala abo abali mu mawanga ag'ewabweru nti akaseera kano keetaagisa okulemerako okukola ennyo obumu awamu n'okwatagana. Era agamba nti ebyafaayo bijjukiza buli omu nti enkyukakyuka yeetaagisa omuntu agenda okulemerako, omuntu alina obuvumu awamu n'oyo amaliridde. Era n'ategeeza buli omu nti basigale nga bamalirivu bulungi nnyo okukakasa nti ebiseera by'omu maaso ebya Uganda bijjuddemu ekitiibwa, eddembe awamu n'emikisa eri buli omu mu bumu awamu n'omulamu.
Dr. Daniel Kawuma obwe bubaka bwasobodde okuba ng'ateekayo essaawa ntono nnyo emabega oluvannyuma lw'okwogera kwa Kyagulanyi wali eri mu Washington DC gy'akyayongerera okukakasa Abamerika bano nti gavumenti ya Mwami Museveni eteekako buteesi kakookolo naye ng'ate embeera si nnungi. Era Kyagulanyi ky'asaba Abazungu bano babeere nga bakomya okukuliriza diplomacy over democracy. Bakomye okwagala okufunamu obufunyi mu ggwanga erya Uganda wabula balwanirire n'enkola eya demokrasiya. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo, mwebalire ddala mwenna batambudde naffe bulijjo ku Point Media UG w'ogenda otusanga. Subscribing ateekako notification bell obeere ng'oli omu ku abo abali up to date ku nsonga nga bwe zitambula. Mubeere bulungi era mweraba.